Rema na Makula asekeredde abo bonna bonna abaali basuubira nti bajja kwawukana ne Dr. Hamza Ssebunya. Team Oman, Team Dubai, Team Saudi Arabia, Team Mwebale nyo kwe kumira ku Projan Media TV, Team Jordan Gasivera Videne Canada USA, mwena Mwebale nyo kwe kumira ku Projan Media TV, amanya magoba profit, anga bulijjo. Subscribing, liking, sharing, commenting. Omwaka oguwedde zali ennaku z'omwezi 14. Twali saidize ye na bingeyo. Rema na Makula we yasobola okubanga ayanjula bawe mu butongole mu bazadde be mu mukaga abazadde be abasinga mwagamba tegali bakaga abazadde be ng'ekituufu tegali makaga abazadde be ne bagamba nti ebyobuwangwa akoze eki abisobezza mu byobuwangwa ebya Buganda omuntu aba ayanjula okwanjula kubeera waka gy'azaalibwa era kuba ku muluggya olw'ewaka gw'omukolo gwe bakolera mu luggya ewaka abasinga mwasobola okubanga mwogera ebisongovu lemu omukolo tagutadde ewaka biki biki tibagenda kuwangaala they will end in tears ebigambo byali byammwe mmwe bafaani mmwe abagoberera ebintu bino nze nkola zimu n'amawulire enkola gwa baleetera buli kimu era gw'omukolo twasobola okubanga tugukavalinga bulungi nnyo era nga mwakaivu zaffe gyeguli eyo wansi gw'oba owulyanga okyagala oddemu ogulaba ogwokubiri oddemu oyiseeyisemu mu paati 2 nga okwejjukanya osobola okubanga okkira eyo wansi mu vidiyo z'omwaka oguwedde mu November ennaku z'omwezi 14 ogw'omwaka oguwedde twaliyo buterevu osobola okubanga okkira awo wansi eyo vidiyo n'oginoonya n'oddamu n'ogyerolerako gwe fani wa Rema oyinza okuba oyagala oddemu onyumirwe butyo nga naawe ojjaganya naye okujaganya nga kuli mu ggiya Rema na Makula mukyala musawo mukyala gynecologist oba omusawo ajjanjaba ebitundu eby'ekyama yo Dr. Hamza abasinga temukkiriza mugamba nti omusajja si musawo simanyi omusajja ayitirayo buyitizi simanyi ebipapula tebiwera n'ebyo si bye byange ebyo byammwe bafaana abatera okukomentinga ku mboozi zaffe ze tutera okuba nga tukola ne Ismaol Access mukwano gwaffe w'amaanyi nnyo mukwano gwaffe nnyo emabega kaawo yavaayo n'asobola okuba nga akuba mu Dr. Hamza Ssebunya ebituli yamukubamu ebituli bingi nnyo abasinga emboozi mwagiraba twasobola n'okuba nga tumukyalirako naye n'asobola okuba nga yaginnyonnyolaawo n'abinnyonnyola byonna byonna gw'ataabira osobola okuba nga naawe ogenda mu vidiyo za wansi osobola okuba nga naawe ozeerabirako butereevu naye eyo si y'ensonga abo bonna ba Ismaol Access namwe bafaani ba Rema sijagamba kigambo kibadde kiisuma tusinga ngamba Eddie Kenzo si Eddie Kenzo bafaani ba Rema na Makula n'abalala bonna bonna abamwagaliza n'abatamwagaliza birungi yasobola okubanga agenda ku mukutuko gwa social media n'abanukula mwagamba omwaka oguwedde bino bya bugubugu bigenda kugwera maziga n'abagamba omwaka guweze abagamba tugenda kugwera ku maziga omwaka guweze yageze ku Facebook n'asobola okubanga awandiika statement eno njagala nkusomere kigambo ku kigambo nga ye bwe yasobola okubanga abiwandiika ennaku z'omwezi 14 baba weze omwaka mulamba bukyanga ayanjula bawe mu butongole Dr. Hamza Ssebunya yagambye bwati Rema ya Allah tukimanyi fena musiraamu ya Allah on this day I kindly ask that you bless all the it will end in tears ya Allah nkusaba ku lunaku luno njagala obampeere omukisa abo abagamba it will end in tears mukijjukira ezo statement mwezijjukira abasinga mwazi commentinga nga mwazi wandiika abasinga ne mukola mu comedy eyo statement eyo it will end in tears in quotes ne yeyongeyo n'abugamba advocates grant them joy happiness and love so that they can focus on themselves for once ekigambo kyabadagizako bategeeza nti basobole bafune ku ssanyu basobole okubanga bagezaako okumayininga bizinesi zaabwe at least olunaku lumu lwokka lumala n'asembeyo ng'agamba amiina amen eyo essaala ya Rema na Makula gye yasabye ku lunaku nga bajaganya olumwaka mulamba bukyanga ayanjula bawe mu butongole Dr. Hamza Ssebunya Team Oman, Team Dubai, Team Saudi Arabia, Team Qatar mwena mwebale nnyo okwekumbira ku Projan Media TV mukola omulimu gw'amaanyi nnyo kwata na subscribinga naawe nze njasigala nkugamba olinyegere mu lugendo lwaffe olw'okuweza 40K subscribers wano Projan Media TV
Gwe ya subscribinga nyongera nnyo okweyanza nkwebaza nnyo nnyo Nakirijja, Shifra, Makamaka, Musawo, Sharoni, mwena mwena muli bangi sola bamenya ba nembamalayo mwena mwena Nakandi Farida mwebale nnyo Kakinina sobola bamenya nembamalayo mukole mulimu gw'amaanyi nnyo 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 okubanga mwa subscribinga osobola okubanga oweerezaako mukwano gwo link n'omuganda ya subscribinga atwegateeko wano butereevu gw'alina business ng'oyagala kulanga naffe ennamba y'essimu eri awo wansi giweerezeko message ku WhatsApp oba gikubeko ku mukutu gwonna gw'oba oliko gikubeko egenda kuba eyitamu ofune obuyambi bwonna bw'oyagala naawe mukwano gwange olina YouTube okolerako bintu byo oli motivational speaker okolerako bintu byo olangirako okolerako business zo osomesezaako bintu byo birala nnyo nga naye eganye otambula viewership eganye basubscribe abaganye ennamba y'essimu y'emu eri awo wansi osobola okubanga awo gikubako n'osobola okubanga ofuna obuyambi bwewetaagako kasente akasingayo obutono tebakulimba nti bagenda kasente akasingayo obutono nkiddamu naawe gw'oyagala okubanga onfollowinga ku Facebook osobola okubanga onoonya Profit William Magoba ogenda kuba onfuna butereevu ku Twitter Profit Magoba Instagram Profit Magoba ogenda kuba onfuna butereevu wano ku Progen Media TV mwebale nnyo mwebalire ddala.